Mwabale kwe kumira kumukuto kwa Uganda Life Salama nyanze siga wa Morishiti. Kakakari waluo ulisiti ya genzi maso nukube lange furuma. Ngeira kapa selebo na mugwangi da Uganda. Haba sinze okwamba obulungi nebanyuma nebaneka nekana omwaka guneno. Mwona ngeresti eno ya furumizi duwa haba Jibke Fashions. Iranga ya jikulembe demu mukwamba obulungi. N'okulabika obulungi musaidi eri y'ennyambala n'ebirala si mulala ye Robert Kyagulanyi Ssentamu fugwe tumanyi nga Bobby Wine oyakutte namba moja ne wabeerawo omulala Kanale amugume oyakola ku Next Media ne wabeerawo Edirisa Musuuza Eddie Kenzo naye n'akwata ekyokusatu aba B2C Entertainment oba Kampala Boys bakutte ekyokuna mukyala wa Big Size Bebe Cool amanyikiddwa nga Zuena Kirema nono naye nagana maso nakubanga akwatira ddala namba 5 a Prophet Mbonye atera nnyo okwambala ebyeru yakutte ekifo kye ekyomukaaga ate Diana Nabatanzi naye nakwata ekyomusanvu ayambala nanyuma era nanekanekana kati Babi Kyagulanyi ono naye yagenze maso n'okubeera nga yeefunira namba 8 ate Lydia Jasmine najawo mu namba 9 Fikfa Maika namuddako ku namba 10 Amis Chigundu naye mwattu omugaggo oyo nanyini Ham Shopping Ground, Ham Towers, n'ebirala bingi nnyo. Yagenze maso n'okubanga yeddiza namba 11. Ate Farida Nakazibwe mu 12 n'abeerayo. Kati Hamza Sebunya amunange naye yafunye enamba ye eya 13. Ate speaker w'eggwanga oba myoka speaker wa parliament y'eggwanga lya Uganda amanyikiddwa nga Thomas Tayebwa naye najjawo mu namba 14 David Lutalo namba 15 Waiki Benda namba 16 Jose Chakala oyo TikToker namba 17 Chosen Blood nagena mu namba 18 Pastor Bujingo yazao mu namba 19 ate yageze maso n'okubeera nga asembayo mu namba 20 ye Pastor Jessica Kayanja oyo mukyala wa Pastor Robert Kayanja kati yageze maso n'okubanga akwata namba 20 so kati abo beba serebu bo abagenze maso n'okubeera nga mattu bambala nebanyuma nebanekanekana ate nebyegombesa n'okwesimisa ababalaba so bero nze sigawa Morishiti.